Amina. God's positioning system. Kakati enjiri egamba mukama achakola. Mukama achakola. Mukama achakola. Amina. Imirida wano. The sentence is so kuleta wano nga chimweche kumi. Obade tuleta nga chimweche kumi. Chimweche kumi uli jonchi leta. Iransa bazi ino sente tuzogira. Mukama awewe chitiwa. Negata ku house of prayer. Wanda andikiriwa. Neka nsabe mfukamire. Nga sigenda kwefukamirira Omusumba Bujjingo Katonda gwe yantumira okuva mu ggulu n'amuleetera Kenneth. Ndi ku TV teri muntu atammanyi. Ndi bujulizi wendi. Nawako obujulizi mu 2019 we nakoma okuyimirira wano. Ngenda okutuuka nalinda essente z'okwanika satellite. Ngenda okutuuka eri ng'abantu bonna ku kyalo Nabbingo nga bagamba wabula Katonda akoledde taata queen obujulizi bwoto bumanyi. Nebaza Katonda ke ngenda okusookerako nga nfukamidde. Kakano. Ngenda okwegatta ku house of prayer. Nali ntambuza niigiina. Nga zootembe yoba zeziri mbigere. Nga zeziri mbigere. Nakuguka mu civil engineering. Naye sani yali ankwata mu ngeri etategeerekeka. Ate ng'ewaffe teriyo. Hatari yombwe n'abantu abafumu tutakuraguza tutakora ki. Kwonka sitani ka yankwasire omulingo gw'otakubasa kwetegereza. Ruhanga yija yankwataho na nkunabire ndyaho mukazi wanjye yareta akared yareta esimu ye. Haruho neiba wetu nwameta mama Isaka na bingo mchimbe jaburi umena mmanya. Ya reta akasumu. Ya ajira ati. Ataza umumbere imuru kujenda. Muriaba roko le muzundwe. Kuonka. Bana bebebe shuba nwazaku wakona kubi. Kuonka haro mshija ya batvari. Na habu rengiri ya mazuma. Mwenu. Toramba here zaka redi ya mutunjena ambeji. Chiku, igana mshanzu. Mugume muhurichirize ahariyeju. Numuisha kujiro kuberwa omuringo gwona nyonkanti ne sumu omukazi wanje nwe abira inaka sumu akakaiho wabo aza turuka ko mesara injini ya taina simu akata jini nkanta jini risana akaya nswechiro muringo gundi aha yakwata kasumu ya retera radio aze ke rancha wa mpora wesabire nze tonteka ko chikoli mukugamba nti nze ndi katonda wo katonda ya gamba muje tukungane tusabe fembi buli kyono saba onochiwebwanga wesabire Katonda agenda kukolera saba nali mukazi go ka mitwale esatu ndi bujulizi ne wendi ne byenjogera nabali wano bamanya abasinga obungi nga ka mitwale esatu land loading akabanje miezi munana chichi akazi go ka mitwale esatu omwezi ne nga land load yakubanje miezi munana emiezi munana nga akabanje miezi munana mama Beka naye wali awo enako eziyise obo mwaka gulina vamo surprising ako olunaku lumawo yansanga kuduka lya mikwano gya ne mugamba tunula awo njagala oboli malamu nja kuleta fuso bakutwali ebintu naye wali bujulizi mama Beka yali landlady wange njogera ngandi ku mutimbagano buli omwe ye nandaba mukama yebaziwe kakati bwe tuva kanzire yo kunigina yange eyo twali tuva nga tuva ku chachi ne tugenda mukama nakole kya magu ne mfuna yo akalimo kolo banza sole mitwale esatu generalisi funangako benzi tusa mchala na ngamba na yekati omanye chiriwo enga teno ngetu swaza tutandisa okutula na abantu abaamanyi na mafuta omusajja ge yatuwadde mukabakuli nasabira na male banga nga nsabira kubativale na enga sina chance tuke ewo Omusumba Bujjingo munda wali okumulabako nga tukomeno nga tufuna mafuta mu bubakuli ne twesiga ne nakamba katola batu atudde na abantu naye kati wobo otyo okugenda okugula nigi na kati mpae nko 5 nze ngende nkole ki ngule endala twazi sura ku buddo junior wali nazi ndetera nansanga ku kubo nenzi tekamu kati zina gambo maizi mpe nsuli nazi sura ku buddo junior wali buli omama nyi wao mukama yebaziwe ngenda kuyita mu bufunze 2019 ogwo mwaka gwenjogera ko gwali 2013 2015 mu ngeri eyokusaba okwamaanyi nga tunoonya mukama 2014 nenzija nensaba pikipiki ng'okukkiriza kutono twali na kivubo vision night wandiika okwolesebwako akatabo nakagula nusu 10 nenteekamu okwolesebwako ange nga nsabye pikipiki
Mukama Katonda akola ebyekisa. Waitawe banga tunungendo okulaba atenga ninge yeseera Katonda olwa natandise okukola. 2015 nefuna contract e Tanzania mu kampuni y'omusajja muita Gandesha. Nenvayo nga nkyuse nengula ekitanda ku kyalo ne bakuba enduulu. Kama yebazibwe. N'abakuba enduulu webali. Bye njogera buli omu akimanyi. Enabingo mu kimbe gyawo. Ne bakuba enduulu. Aha. Mukama nayongera okukola ebyekisa. Mpisa no mu bufunze. Mpisa mu bufunze. Biri kumi na ogwo mwaka kati ebimuka mbise. Biri kumi na mwenda. Mukama nzija muzigo. Olono nangirira nti munjiri yomusajja kyengamba nti omusumba bujjingo nfukamidde wano nga sefukamiridde musumba bujjingo. Nebaza Katonda okuba nti yamundeetera. Nze gwe yamuleetera. Nze gwe yamuleetera. Era nga nzize n'okwebaza bino byonna ebyabaddewo nga ndi sironko. Ewa mukwano gwange Andrew abo bakama bange nabo nabasanga banaku Andrew. Mukama nsasira okwogerako. Ansonyiwe. Naye mpa bujulizi kastori mulokole bobango ndaba. Naye namusanga ng'embeera teri bulungi. Naye olw'okusaba kwe nalimu okw'obwavu obw'amaanyi ne mugamba tugenda kusaba. Ye musajja n'olwaleero ayogerwako mu bitundu byeyo. Byatuukawo nga ndi mu motoka ndi mu kutravelinga ne bampeereza amawulire. Ne ngamba Katonda wange obadde oyagala ndagewo obulamu bwange bwadde bugenda kusaanawo. Omuntu gwe wansindikira nze n'alirazeewa mu Uganda nga ndaba ensi eyinza okuba ng'enfundiridde ne ngamba naye erinnya lyo lyebazibwe era nfukamidde wano lwakwebaza mu nsonga nnyingi nga bwe nneebaza musumba sooka nkwatireko wano Mukama weebwe ekitiibwa agulumizibwe Katonda wa Isirayiri yone yali owanniigiina Agulumizibwe omusumba wa Isirayiri. Mukama nkozeemu omulimu ebbanga ddene, obujulizi bwempa bwerabirako bwokka. Bo bweraga ku kitundu kwendi kwe nabonabonera abamu ne banjogerera ebigambo byali bifuukuule. Nga Mukama akyakola. Nga Mukama akyakola. Nga boogera boogera ne boogera ne ngamba kati sigenda kusenguka wano mu kazigo kano kankabeeremu. Mukama eky'omukisa omulungi yampa omukazi olwo nno tuyingira akaziga ako nga tuli ku bipapula bya seminti. Era basinga bakimanyi. Kyewavoleeta ekitanda ensi n'ekuba enduulu. Kyenava ndeeta ekitanda ensi n'ekuba enduulu. Mukama n'atulemezaawo nengula poloti eyasooka fuuti 10x10 emmanju w'akaziga ako mu kimbe gya wakati mu bantu abangi abagaga nali simanyi nti oba ndisangawo ne poloti. Nenjigula 2018 nengiteekako ekizimbe. Pulani yosoma ebisenge musanvu naye ebisenge bingafwe ba plan bwe njogere ekyo abeera kimanyi nti babala bungi nji naye ebisenge byetongodde bitaano. Mukama yeebazibwe. 2019 nenjiyingira ndeeta wano obujulizi nga ndeesa okuwanika satellite abantu baagolokoka eyo embeera neegolokoka nga nzibu nnyo. Guno mulundi gwakubiri nzize okwebaza Mukama okuwaayo zino ssente za Mukama. Omusumba Bujjingo Mukama Katonda akunjagalire. Akunjagalire nga nkugamba nti zino za kunyiga biwundu. Erinnya lya Mukama lyebazibwe. Mukama yeebazibwe zino za maama Suzan. Azenonere. Omusumba Bujjingo Mukama Katonda akunkolere bulungi obujulizi bw'obutambula ebigambo bitambudde ekyankoze n'obubi olwaleero nyina olutalo olwa social media okuva lwe watandika okubuulira enjiri nga banoonyerezaamu obuntabula n'omutwe olaba ne mu kutula kwentunulamu nyina ebintu bingi ku mutwe kuno si bwentunula naye abantu abansumbuwa bangi ne mbabuuza kazi ni brother wanga yansindikidde era naye kati agenda kuba ng'akiraba. N'angamba olaba enjiri omusumba we gy'akola kine mugamba ffe abamanyi tujja sigala nga tumanyi mwe ababuloga ne ba social media supporters musigaleeyo muleke tutambule tusonyiwa tusumbuwa bwongo. N'ensirika sazeemu ku gurupu ya famire n'ensirika yayogerako ebirala ebigambo bingi Robert Mukama Katonda akusaasire.
Musumba Bujjingo. Sina na chakola, simumayi na chakola. Na yeri nyali ya mukama lieri bali gulumizi wa. Eno moto kanjisa sude ebanga doza wa isewe banga si denenyo. Na ye eri mukutambula kuchala au kuchala au abandaba. Munevalize kwa mukama mleke kunsi, kunchi ikira nsingo. E moto kanene sika naka moto ka. Eri yao lwensoso kupaki inge kana ni tekulika abanja. Na wonye pichi pichi ne pichi jerie wakate kulika ajibanja. Na yoko eri mukama yebazibwe chesigenda kuleka yo. Inze yali ali bwatyo era nga ndi bujulizi kuchimbeja. Enteze nina mufamu yange sigenda kuzogera bungi bwazo. Erinnya lya mukama yebazibwe teziri wala nyo weziri abazimanyi bazimanyi sagala kusasamaza abantu. Erinnya lya mukama yebazibwe na ye kisingira ddala obukulu enjiri y'omusumba gyayogera. Tewebaka tambula gendo okole jango sabe. Tukiriziganye Katonda akole ebyekisa. Mu myaka ebbanga lye mmaze nayogerako wano obujulizi n'embuweerezaako nti mu myaka makumi meka negata ku musumba nga nyine emyaka 33 olwaleero nyine emyaka 43 naye gye emyaka gye mmaze mu house of prayer ginsingidde giri emyaka 33 gye nali nkoze eki okusingira ddala n'obugaga Katonda bwaleese nga ndabira ddala sibulaba okujjako ngulumiza Katonda munda yange olw'enjiri y'omusumba Bujjingo. Mukama Katonda nga nfuka midde taata w'omuggulu mpeereza essaala yange otukumire omusumba waffe. Bangi bangi batuwalanye Robert akedde okwogera ku social media n'agamba Bujjingo yeyanzimbidde ennyumba. Obugagga bwesogedde bwe bungi taata bwonkoledde. Nsaba otukumire omusumba waffe. Otuwonyeza okusaasaana Kanani n'efuuka amatongo taata. Newankubadde watute Richard tumanyi taata naffe tulimusanga. Naye omusumba Bujjingo mutuwa okutuusa Pentagoni lw'erigwa. Tugisanyukire mutuwangaliremu n'abaana b'abaana baffe. Omusumba Bujjingo awangaale taata. Otuwangaza otukubira abalabe baffe mu nsi yo gye watuwa mukama. Kubanga byetufuna byonna taata tebirina gye bigendo tutwala okujjako erinnya lyo lye liba ligulumizibwa. Mukama Katonda wa Isirayiri taata wamuwonyeza amasasi otunga bw'otuwonyeza ebigambo omusumba waffe wamuwonyeza amasasi oyongere omuwonya omulwanira entalo nga bw'otulwanidde. Wamponye ebipapula bya seminti bangi nengula pikipiki ne boogera ntegenda kunkuba mu motoka. Katonda wange nenjivaako okumala ndowooza mbadde njimazeeko emyaka 7. Wandeetedde emmotoka tekuliika gibanja nagisasula kaasi nenjiteekamu neza ddoola. Mukama erinnya lyo ligulumizibwe. Nzitula omusumba Bujjingo ne Kanani House of Prayer. Otutwalire ddala waggulu mu bbanga ng'empungu mu bire. Otubikeko ekisa kyo Katonda waffe abalabe baleke tulaba. Otuyiseewo taata Kabaka wa bakabaka. Tuyimirire gwe yatuwonyeza okusaasaana ne tubula. Nga bwe nadde ndowooza nti twalira zeewanga omusumba Bujjingo afuddewo. Wamutuleetera yongera otukuuma mukama otuteekeko ekisa kyo n'obulungi bwo. Katonda taata otwagalira omusumba Bujjingo mwongera amaanyi n'ekisa obukuumi bwe obw'ensi n'obw'eggulu bumutambulireko mu linnya erya mukama wange Yesu. Oyongera okunkuuma taata n'obujulizi bw'empadde obunyweze n'omukono gwo Kabaka wa bakabaka. Kubanga okimanyi siinawe nnimbye era ekisa kyo kyeyongere ku nze ne mukazi wange n'abaana bange ne famire yange. Kyemmanyi bangi bagenda okugolokoka mukama oyongera okumbika mu musaayi gwo mu linnya erya mukama wange Yesu Kristo omulokozi w'omulamu wange. Omusumba Bujjingo weebale. Musayi gwa Yesu. Bible yegamba nti alikwantirwa ensonyi maaso g'abantu nange ndimukwatirwa ensonyi maaso ga kitange ne bamalayika. Katonda takwat mukama Yesu takwatirwanga ensonyi bakuume bamalayika esana na kiro mu linnya lya Yesu. Maruka tujawudde n'abaana n'abazukulu tebaddanga mu neegeena.